vidiyo eno tubeko ensonga zetwogera. Leero ngenda kusooka kukola kigula luggi, then tusimbule vidiyo ya leero. Mwenna abanyumirwa ekigula luggi mu programu eno embule mu Bulange Mmengo batumiddeko nnyo gye musinzira okulaba akatambi kano kasometi buli bulungi, mwebale kukola musharinge vidiyo. Tugenda tandika n'ekigula luggi kya leero, tukivaako then tugende ku mission ku information direct. Ekigula luggi kya leero njagala buli muntu yenna kikwateko gy'oli, oba oli waka mu Uganda, oba oli mu yafeesi, oba wafulumamu eggwanga nga wagenda kunoonya ekikulya amagala eddiba, njagala ekigula luggi kya leero kikwateko. Lwaki kikwatako? Kubanga okwerinda si buti, ensanafu etambula egaludde. Ebyokwerinda bitandikira ku ggwe nga tonaasa muntu yenna kujja kukuyambako, olina kusooka kweyambako wekka. Ensonga lwaki mbakoledde ekigula luggi kino, buli muntu kisobole okubanga okiwulira bulungi nnyo. Ennaku z'omwezi ziri 31 ezakkonka ku mwezi ogwokusatu omwaka 2024 mu ssaawa nga 2 okuva kati tujja kuba tuyingidde omwezi ogwokuna, naye tewali buzibu. Katutandike n'ekigula luggi kya leero. Ekigula luggi kya leero kigenda kuva mu lugero olugamba nti kabugo kakadde tekaggwa mu buloolo. Kabugo kakadde tekaggwa mu buloolo. Mwenna abamanyi olugero lwaffe olw'ekinnansi olwasookawo olubugo, olubugo olwo bwe lukaddiwa ennyo munnange terubulamu buloolo, naddala nga oli mulunzi oba nga otereka ebisolo ewaka, tebuggwa mu buloolo. Ensonga luba lukaddiye, lusika buli kintu kyonna ekyeyunira okuba nga kyekweka n'obuloolo buno mu bugira. Manyi obuloolo bwe buuka obutono ennyo busitera okutawaanya enkoko, naddala ezaffe ezinnansi ezibiika n'ezimaamira. Neziba nga timaamira kasi teba nga nkoko, obuloolo buno buzitawaanya nnyo era tebuggwamu. Era kwokuga nti kabugo kakadde tekaggwamu buloolo. Era nenkwongeza negamba nti omuze gufiira ku mugumba, wetugenda okusinziira mu kigula luggi kya leero. Bwe tutyo ebintu bingi mbiraba ku social media. Njagala okwebaza Mukama Katonda nti yawa abantu amagezi abaaleeta emitimbagano gino kwe tusobola okuyisizaako amaloboozi n'ebigambo abantu basobola obbiwulira, abo ababifunamu. Si buli muntu nti afuna mu bigambo bino, gwabifunamu. Mukama mwebaza okuba nti yawa amagezi abasajja abakola emitimbagano gino okuba nti information etambulirako ne tubagamba ebigambo bino. Nazzi kuno mu Buganda waffe abantu ab'edda bajjajjaffe vidiyo bagikutte, vidiyo bagikutte, ndaba bagikutte, naye tewali kyakola, tujja tutambulirawo. Nazzi kuno mu Buganda waffe oba mu Uganda eyaffe bajjajjaffe batambuliranga ku kutta mikago n'okwesigangana okwalingawo, era kyayanguyiranga nnyo bajjajjaffe okuba nti beesiganga abantu obbakolera n'obbaterekera ebyama byabwe. Ensonga lwaki nti abantu bano battanga emikago, naye ebintu bino bigenda bisaanawo olw'ensonga nti abantu abasinga obungi bagenze batwerimbikamu nga balina emize, ate ng'emize tebasobola givaako. Era ky'ovola nti gavumenti kabugo kakadde tekaggwa mu buloolo. Lwaki akabugo kakadde tekaggwa mu buloolo? Kati bwenderera okugamba nti omuntu yenna bw'abanga yali mubbi, omuntu yenna abanga yali mubbi oba nga alimu engalo empanvu, kubanga waliwo n'olugero olugamba nti waliwo n'olugero olugamba nti gwe mwabbanga naye bw'akusula emiryango teweebaka kubanga omanyi ajja kukubba. Ensonga lwaki nti buli muntu yenna gw'omanyi nti yali mubbi, obubbi tebumuggwamu okuggyako nga byabba tebiriiwo. Omuntu yenna nga yali mubbi oba nga mubbi, obubbi tebusobola muggwamu okuggyako nga byabba bye bitaliiwo. Abo nabo abantu tubalina bwe batyo. Omuntu yenna nga yali muli wankwe era naye enkwe tezimuggwamu okujja nga gwazikolako taliiwo. Ekyo nakyo mukimanye nti omuntu aba nga yali muli wankwe enkwe tezimuggwako okuggyako nga gwagenda oziryamu y'ataliiwo. Ekyo nakyo mukitegeere. N'omuntu nga yalimu enkola ey'akalogo kalenzi era naye tasobola kuggwamu nkola y'akalogo kalenzi. Ate mwana wattu kabugo kati tekaggwa mu buloolo. Omuntu omulogo nga ye mulogo ne bw'azaala omwana, era omwana oyo atwala obulogo bw'omuntu oyo. Ate omuntu omulogo teyeetaaga ssente nnyingi nnyo kusiraanya, ye akozesa 5000 gwe n'okozesa akakadde okwekola ki okwejjanjaba okuvaako ekikuli mu kyabakutaddeko obulogo bwe bakutaddemu. So mwegendereze nnyo abantu. Omuntu oba wali omuwuliddeko ekintu kyonna nti gundi oyo ali bw'ati, tebagambanga nti yatereera. Aa, Kyaba alina okukola mu budde obwo ekyefaananira kye bamwogerako kye kiba tekiriiwo, ne bwe kinaba kirabise ajja kuddamu akole ekintu kyekimu. So mwenna Bannayuganda mwegendereze gye muli, abali mu Bulaaya, abali eka, abakola bizinensi, abalina ebyamabwe, mwegendereze nnyo nti abantu abasinga obungi emize tebagyerabira, okuggyako ng'ekyo ekimuleetera okukola omuze ogwo tekiriiwo, ne bwe kiba kikyaliwo omuze ogwo asobola okuguddamu n'agukola. Tufundikidde ekigulalo kyaleero, njala tutandika evidiyo eno olwaleero mu butongole. Lunaku lwa Easter lwa Sande, nnaku z'omwezi ziri 31 ezakkonka ku mwezi ogwokuna omwaka 2024, omwezi ogwokusatu omwaka 2024. Ku Lwokutaano nakola vidiyo, abantu abasinga obungi mwagiriko bangi, nenjogera ebigambo bingi nnyo, naye mu bigambo bye nayogera njala kwongerako olwaleero ebyaleero, then tulyoke tugende mu maaso ne vidiyo ey'olwaleero. Okusookera ddala njala kusooka bajjukiza nti engeri program gyeri ey'omu buli Bulange Mengo, twogera nnyo ku nsonga za Buganda n'eziri mu Buganda, mpozi gye bukomekkereza ne twongeramu ensonga endala ezikwata ku ggwanga lyonna. Okusookera ddala njala kusooka kulabula bantu ab'e Masaka. Kino kiyinza okujja ne mu bitundu ebirala bya Uganda, naye ekintu kino bakikola mu Masaka. Naye ng'ekintu kino bakikola mu maka agamanyikiddwa, so si ku mupangisa. Nkiddamu, abantu b'e Masaka, waliwo ekintu kye mutamanyi, njagala kibategeeza mukitegere bulungi nnyo. Waliwo kampuni y'Abachina erina warehouse zaayo ziri bwala waggulu ku mulongooti ogwo. Abachina bano batunda ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo, gamba nga fridge, TV, DVD, kuuka, sola na buli kimu bakikola, bakireeta bakiteeka mu gundi zaabwe, mu kampuni zaabwe. Naye okusinziira ku kunoonyereza kwange, Bannayuganda abali mu bitundu by'e Masaka njagala mbeere beegendereza nnyo olw'ensonga nti eggwanga Uganda abasajja balituusizza, baliteeka buli tekinologi abega n'okusanyawo Bannayuganda nga tutegedde lwaki wafudde. Ekisookera ddala, kampuni eno y'Abachina, ate nga mumanyi Abachina bakolagana ani? Bakolagana General Salim Saleh. Naye mu bintu byebakola kamba nnyonnyole, gwe kinaayamba kikuyambe, gwe kitayamba era okireke wakiri. Waliwo omuze oguli mu Masaka. Abasajja n'abakazi bano Abachina batunda oba batambuza ebintu omuli fridge, TV, DVD, sola n'ebintu ebirala, nga bitambuza okwetoola Masaka yonna, nga bigenda nnyumba ku nnyumba. N'ebintu bino babigabira ku kibanja mpola. Ebintu bibagabira ku kibanja mpola biyinza okuba wakati wa 5 miliyoni ku 6 miliyoni, nga buli mwezi basasula akasente akatonotono. Naye jjukira, mu baganda baffe abasuubuzi Bannayuganda bannakabala abasuubula ebintu bye bimu, bo babeera mu maduuka, basasula emisolo, bakola buli kimu, era tasobola kuwola kintu ku kibanja mpola. Naye bano Baabachina bakuwola ebintu byonna nga bwebyagala, era babiteeka mu nju nga bwebyagala. Naye akakodyo akalimu kali wano bwe kati: one, abantu bano bwakuwa TV ne radio yabikuteerayo nagamba ngenda kubanja mpola mpola, okitegedde bulungi nnyo, ne bakuwa akawunti n'ebiddako. Naye sooka weebuuze, baganda baffe bannakabala bakola bizinensi zino abasasula emisolo abatasobola kutambuza bintu bino, bo bizinensi bagenda zitwambuza batya nga ate Abachina bantu tebasasula misolo? Owulira, tebasasula misolo. Bannayuganda basasula emisolo. Bano bwagazi ki bwe balina okutambuza ebintu bino nga bagenda bibiwa amaka agali well established, katugambe nti amaka amagundiivu ku kyalo? Tebagabira buli muntu. Aa, balina amaka specifically ge bagenda batargetinga, amaka amagundiivu ku byalo, mugamanyi bulungi nnyo, ge batargetinga ne gebagaleetera ebintu ebyo. Olw'okuba nti naffe tulina emize egy'okwagala ebintu by'obwereere oba bitusanze awo, abantu bano bajjumbidde okutwala ebintu bino. Naye njagala ndowooza mbuuza ebibuuzo bino nga bisatu wammanga. Ekisookera ddala, Bannayuganda basinga obungi ensi mugirabanga bweri, naye nga si bweri. Museveni akoze kyamaanyi nnyo okukyusa ensi ogituusa w'agyagadde, ng'akozesa buli kakodyo konna akeekusifu okulaba ng'akendeeza ennamba y'Abaganda mu Buganda. Wano ngenda sooka kubuuza, gwolowooza lwaki Omuchina ono atambula luggi ku luggi Naddala ku maka amagundiivu gaawe ebintu bino ku bbanja, ng'ate baganda baffe abatunda ebintu bye bimu mu Masaka ne mu Uganda bo basigala mu maduuka tebatambuza bintu bino. Kigendererwa ki ekirimu? Sooka weebuuze. Ekigendererwa ekyokubiri, olowooza ebintu bino ebitambuzibwa okugaba baganda baffe bano mu Masaka n'ebitundu ebirala birungi eri obulamu bwabwe? Kyama ki ekiri mu bintu bino bye bagaba ku bbanja, ku kibanja mpola, ng'ate teri kampuni esobola kikola mu Uganda, kubanga ebintu mu Uganda babigula ku bbeeyi ya layisi. Kati eno y'endowooza yange. Ng'ovudde neko y'endowooza yakansoke mbogereko ekirala. Era waliwo omuze oguli mu Masaka, ng'era Abachina be bamu bagaba essimu eza Infinix ezitandikira 700,000 okudda wansi, naye ng'essimu zino nazo za kibanja mpola. Era essimu zino zibeera prepaid, tebakuwa essimu nakutera mu layini, nga bw'osasula n'omalayo essimu efuuka yo, bw'oba tomazeeyo basobola ogiggyako. Naye bw'obadde okimanyi nti essimu zino zonna by'ozikolerako byonna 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 still basigala bakola ki, bakubeega nga buli kimu bakitegeera ky'okola, ekyo baleeta okimanyi. Kati mwegendereze nnyo abantu abafuna essimu ku looni bitundu by'e Masaka, kubanga kyentegeddeko okusinziira ku sources zange, one, ebintu bino byebawa mu maka bino si birungi eri obulamu bwammwe. Ekyokubiri, ebintu bino bw'oba beegendereza ennyo, njagala mwegendereze nnyo. Museveni asobola okukozesa buli muwaatwa gwonna okumanya enju enguudiivu mu Buganda zimulowoozaako ki. Watya nga firiji gye bakuleetedde bw'ogiteeka mu masannyalaze ebbanga lyegenda okukola erina obulabe ku bulamu bwo. Watya nga TV gye bakuleetedde erimu bu chip oba bu listening device oba bu gadgets eziwuliriza byonna bye mwogera mu maka ago. Watya nga wufa gye bakuleetedde okuwa ku looni still erimu listening gadgets, nga ggwe mudda mu nju okwogera ebigambo by'ebyobufuzi by'okuggyako gavumenti oba okukyusa ensi, nga buli kimu kye mwogera bakiwuliriza. Ebyo bibuuzo byange. Kati gwali e Masaka nga tonakkiriza bintu bino, naddala batagetinga, sigamba nti baliwo buli Munnayuganda, batagetinga maka magundiivu ag'Abaganda era babibawa. Kati gwe gy'oli kiri gy'oli okuwuliza bye nkugambye n'obitwala nga bye nkugambye, oba obireka wonna w'oba obisanze, kubanga tumanyi ki kigenda kuddako. Alright. Kati katutandike vidiyo eno nga nsooka kuyisaawo nsonga eno. Ensonga esooka yiino. Mwenna abatamanyi bya bufuzi ababiyiza olwajjo, njagala munsaliremu akatundu kano kokka mukasindikire buli muntu yenna ali mu Uganda, oba amanyi ebyobufuzi oba tabimanyi, oba yasoma oba teyasoma. Omuzannyo gwa Museveni gwazannya munene, fe abagumanyi kyovola tujja ntubabuulira amazima. Njagala mwana mulenzi, mwana muwala ali ku TikTok, ali ku Facebook, owuliriza obubaka buno butya. Twagenda mu kalulu akawedde mwakamanya nti Kyagulanyi akawangula bulungi nnyo. Museveni natta abasajja n'abakazi Abaganda n'abalala baziika mu ntaana ewatamanyikiddwa. Baganda baffe bali mu nkomyo nga tebaggulwangako musango. Kibalama ne banne baafa ne tubabanja. Museveni n'atuuka n'okuteekawo diversions empitirivu. Weebuuze lwaki essaawa zino yalonze Balaam Barugahare okumufuula minisita w'abavubuka, ajje ate n'ekibooziboozi nti eky'Abaganda baffe bali mu kkomera bajje beetondere Museveni era Museveni abasonyiwe. Lwaki ekibooziboozi ekyo kyazze kati? Kubanga international community bataddeko force okumanya abaana bano kiki ekyabatuukako. Kati wano wenjagalira oŋŋambye omuvubuka yenna alina essimu eya buyonjo nga bamuwa ssente n'ajja n'ayogera ebigambo by'atamanyi. One, nabagamba nti mu Uganda abalalu bangi, era Butabika erina okunoonyereza abalala balina smartphone bali bameka mu Uganda abaggyeko essimu. Ate Museveni ayagala nnyo abantu abayiika Windows okubakozesa. Buno obubaka njala bugende eri basajja ba NRM bonna bali ku TikTok n'abawala abajja okukola vidiyo nga tomaze kwefumiitiriza kikyogenda kwogera, kubanga abatomeza babakozesa ensobi. Omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'asindika obubaka nga busindikira Museveni. Teri mwana agenda kwetondera kubanga tebazzanga musango. Yabadde mutuufu. N'oyo omuvubuka w'e Masaka eyeyita kansala naye obubaka buno bumutwaliramu. Mukulu, kansooke nkutegeeze, oba yewe Kateregga, kansooke nkutegeeze, bw'obanga okyuse okuva mu kibiina ekirala n'ogenda mu kibiina ekirala, kitegeeza ojjangamu engoye z'ekibiina ky'ogamba nti kibi n'oyambala engoye z'ekibiina ekirala. Abantu bajja kukutegeera bulungi nnyo obubaka bwo. Nkiddamu, wagambye nti wakyuse okuva mu National Platform n'ogenda mu NRM, era olw'okuba nti gwe watuuse entebe mu ntebe, ng'era olabye nga olugendo lubadde luwanvu nnyo nga tojja tutuuka mu ntebe, naye nga wagituuseemu, well and good. Bw'oba atuuse entebe mu ntebe nga ffe tetulinatuuka, ffe tetulina buzibu naawe. Watuuse entebe, yogera by'entebe, ebya NUP bireke n'abasibe baleke. Wano gwe tebakusibangako, kyekisooka, era tosikiddwa kwogerera basibe, kyekyokubiri. Ekyokusatu, nga nkutegeeza mukulu, gwe ne mukama Balamu ne Bannayuganda bonna bavuddeyo okukola ku vidiyo ku social media nga musasuddwa Balamu nti abaana simanyi Kyagulanyi bagaye basigale mu kkomera, simanyi biki biki biki. Njagala baga mwena bategeeze, sigenda kumenya mannya gammwe, ne kano ka vidiyo kajja basangayo. Obutamanya tebukugisaako musango. Ate abasinga obungi okusoma kwammwe kutono nnyo, mulina n'essimu za buyonjo naye temusobola zikozesa kusoma constitution kugitegeera bulungi nnyo. Kati kansooke mbategeeze bakulu, mwe mulina kye mutamanyi. Amateeka gasoma bwe gati nti omuntu bwazza omusango atwalibwa ku poliisi naggulibwako omusango, omusango ne gugenda mu kooti, kooti n'emuwozesa mpaka lwe gumusinga oba ne gutamusinga. Amateeka bwe gatyo bagasoma. Amateeka bwe gamala okusoma bwe gatyo, waliwo enjawulo wakati w'ekkooti ne Museveni. Ngenda sooka bategeeza, omusango bwe guba guli mu kkooti, Museveni taguvunaanyizibwako. Museveni avunaanyizibwa ku muntu oyo singa ekkooti yemusalidde ng'ali mu kkomera. Museveni amuvuna, asobola omusonyiwa, naye ng'omusango guli mu kkooti, Museveni tamuvunaanyizibwako. Kyekisookera ddala. Ekyokubiri, buli muntu wano ng'okuzemu olina emyaka 18 okudda waggulu, abasinga obungi bwe tusoma tuba tunoonya mirimu, tetetandikirawo mirimu. Obadde okimanyi nti bw'ogenda okunoonya omulimu, ku foomu ze bakuwa okujjuza oba n'okusayininga contract, ku bibuuzo bakubuuza, bakubuuza wali ozizzaako omusango? Have you ever commit any crime? Bw'oba wazza omusango, tebasobola kukuwa mulimu. Bw'oba ogenda kusaba passport ku Internal Affairs, bakubuuza, have you ever committed a crime? Era bwebaga nti yes, passport eyinza obutayitamu. Abasinga obungi muli Dubai, muli mu America, muli buludda wala, bw'ogenda okufuna omulimu mu nsi z'obweru, bakusaba kyetuyita certificate of good conduct. Certificate of good conduct ya Interpol. Interpol is a international police. Ekikusabisa certificate of good conduct, mu nsi gy'olaga balabe nti tolina criminal record yonna. Okitegedde bulungi nnyo? Era certificate yogiproducinga ne bagifuna. Bw'oba olina criminal record n'okiddamu wali, tebasobola kukuwa certificate of good conduct, no, kubanga you already criminal. Kati wano wali okulya n'okukomba essowaani, bano abasajja n'abakazi abakola vidiyo nga tebamanyi mateeka. One, abaana bonna bakwatibwa tebalina musango until nga kooti ikkiriza nti balina omusango, nga baleese obujulizi obubalumiriza. Nkiddamu, abaana bonna bali mu makomera nga babakwata ku lwa byabufuzi tebalina musango, ng'okuggyako ekkooti ekubye enyo nega nti bonna bonna bali mu kkomera okusinziira ku bujulizi baleese balina omusango. Naye ekkooti batennasalawo, teri alina musango. Kati ye Museveni ne Balamu kye baagala okukola, abaana bano bakkirize nti balina omusango, beetondere Museveni. Kasita okkiriza nti olina omusango ne wootondera Museveni, kiba kitegeeza nti automatically okkiriza nti wazza omusango. Ekyo kiba kigenze ku record yo nti wazza omusango. Tosobola kuddamu okufuna mulimu wala bantu wonna kubanga already you a criminal. Tosobola kufuna Interpol recommendation, you already criminal. Kitegeeza nti obulamu bwo oba obuwaddeyo mu mikono gya Museveni, aba akuttidde career yo. Kati mwe kyemutamanya, abasinga obungi abazze nti abaana beto, the moment you accept nti wazza omusango, kiba kitegeeza nti career yo oba profile yo ogisse. Mukitegedde bulungi nnyo? Mukitegedde bulungi nnyo. Kati bano kibadde tebamanyi, bano babasindise, babawadde ssente bajje boogere nti abaana beetondera Museveni. Bamwetondera ku ki? Ekisookera ddala, bamwetondera ku ki? Kubanga tebazzangako omusango, kkooti tennasanga nti balina omusango, okuggyako nga kkooti egambye nti egubasinzikisizza ng'esinziira ku bujulizi obuleeteddwa gavumenti ne bakuwonera ennyolo. The moment kasita okkiriza nti olina omusango ne wetondera Museveni, ke kakodyo kali ke nabagamba. Museveni ayagala nnyo n'akunyigiriza nga yakuzizzaako omusango, ate omala okkirize nti gwe wamuzizzaako omusango omwetondere, aba amaze okukumegga nti you criminal. Nkiddamu, mu basajjamu aba NRM abali ku TikTok, Facebook, abagaa nti abaana beetondera Museveni, bamwetondera ku kikibuzo? Ekisooka. Ekyokubiri, omuntu yenna bw'oba ogenda saba omulimu, oba ogenda kusaba mulimu either ku international level, ku local level, ogenda kusaba Interpol certificate of good conduct, bakubuuza, "Have you ever committed a crime?" Nti wali ozizzaako omusango? Bw'ogamba nti no, kiba kitegeeza toguzzangawo. Bw'ogamba nti yes, kiba kitegeeza n'omulimu togenda kugufuna. Kati gw'oyagala abaana batazzangako omusango bakkirize nti bazza omusango, career zaabwe zife bwe zityo? Mukimwagala? Mukyemwagala? Kubanga temusobola kutegeera abantu bano kigendererwa kyabwe. Ye Museveni ekigendererwa kye, ayagala abaana bano bakkirize nti bazza omusango. Already profile yaabwe ne career yaabwe beefudde, baba tebasobola kufuna certificate of good conduct eya Interpol. Mu career bajja kubuuza nti walezaako, ne boogana mu details mu mawulire walimu, kijja kulaga nti wekolimire wazzaako omusango. Career beefudde kasita accepting nti wazza omusango oba weetondera Museveni. Weetonda ku ki? So mwenda bakoze video nga mulumba Kyagulanyi, mulumba NUP, musimanyi abaana beetonde. Beetonda ku ki? Omuntu yenna amateeka gasoma nti obeera muzzi wa musango singa kkooti ekusanga nti waliwo obujulizi obukulumiriza nti wazza omusango. Oba tewali musango, kitegeeza nti oli innocent. Ekirala, Museveni atya nti abaana bano bwe banaateebwa bagenda kukozesa abalooya okuggula ku Museveni emisango okubasibira obwereere emyaka 3 gye bamaze mu kkomera, kubanga babasibira bwereere. Ekyo nakyo temukimanyi. Kati mu bacomrade oba bannayuganda abakozesebwa Museveni nga temusomye mateeka, temugamanyi bulungi nnyo, before nga tolinakwata ssimu yo kujja kukola vidiyo kwogera bigambo by'otamanyi, sooka ng'osengejje ebigambo by'ogenda okwogera, era sooka obuuza, ŋŋambye okwogera ebigambo bino njogere byaki? Okitegedde bulungi nnyo? Kyembadde njala osooka otutegeeza abantu bakitegeere mu buufu obwo. Njala muwulirize ebigambo bino nga nfundikira kwaka ensonga eyo abaami bano bayogedde, mulyoke mukasike nti ekintu kino kyonna kyabadde kiteeketeeke nga bakipulaninze bulungi nnyo, buli omu ku bujulizi obwa obuliwo. Pulezidenti w'ekibiina kya NUP nti yabatuma mu bikolwa by'ekiyeekera, tugenda kubawa ssente, tugenda kubawa emmotoka, tugenda kubawa obukuumi. Weewaawo nti twali mu kutya okungi, mu kutulugunyizibwa okw'amaanyi. Nze nno wennyini nnyini awo nga tukyali mu safe house, kuba twamalira ddala omwezi weeks 3 n'ennaku 4. Buli muntu alina ennaku ez'enjawulo kubanga tetwali wamu. Bagenda batuwamba okugibwa mu bitundu ebyenjawulo. Fe batujja Nansana, bano babajja Bweyogerere, abalala bajja wano Banda, balala babajjiza nga tugamba, mukkirize nti Kyagulanyi yabatuma mu bikolwa ebyekiyeekera, tugenda kubawa bino na bino, tubawe obukuumi, ekirala tubawe n'emirimu. Ne tubabuuza, mirimu ki? N'abagamba abamu, mugenda sigala nga muli mu kibiina kya NUP nga tetubalabisiza mu kamera, musigale nga mutubegera ebiri mu kibiina kya NUP, naye bwe munaamala okulumiriza mukama wammwe nti ye Kyagulanyi, fe tugenda bawa ebyo ebyobugagga. Abaana babatidde tugenda bajja mu ggwanga, tuba tulina obusobozi tubatwale mu mawanga g'ebweru era mubeere ne security. Tulaba nga kyonna kyonna kikalubamu, ne tubagamba, tulabe bannaffe abamu nga babyogedde naye ate era ne batayambibwa, ne bagamba, so tulina n'obusobozi bwawa pisito ne mubeera nazo nga mwekuuma, kubanga obusobozi bwonna tubulina. Byonna byonna bwe balaba nga biganye, nga tubasaba bwenkanya, weewaawo nga twali wakati mu kutya, bajja nga wayise weeks 2 nga tuli mu safe house gye twamanya oluvannyuma nti tuli mu safe house ey'ekireka, ne batukolako test COVID ey'obuwaze, era nga bagitukolako baali basirikale nga bamayinja n'ebitogi. Kati eyo vidiyo, bano ba comrades abateebwa Bw'owulira ebigambo byakugamba ka vidiyo kano bijjuliriza lwaki Balamu yasasudde ssente ku social media. Avuka batategeera bajje bakole vidiyo okugamba abaana bali mu kkomera nti beetonde bakkirize emisango. Kati mmwe kye mutamanyi kye babavugamu ebyo tajja kukkiriza, kubanga bino byonna tubimanyi nti babiteekateeka, gavumenti ebiteekateeka. Nza mutegedde bulungi nnyo. Awo tetugenda kulwawo, wenjagadde buli muntu asooka ategere bulungi nnyo. Alright. Olwaleero lubadde lwa Sunday, lunaku lwa mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Mu makereziya, mu makyaki ag'enjawulo, abantu bonna babaddeyo nga basaba bulungi nnyo. Obubaka obw'enjawulo bwogeddwa n'obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwasomeddwa Oweekitiibwa Katikkiro eyawummula Mulwanya Ssemwogerere. Naye nze sikyayagala kuleekaana n'abasajja Bannayuganda, naddala abeefuula Baganda nga si Baganda. Ekintu kye bayita status quo genda okinoonyerezeeko. Uganda eri under status quo, ng'abantu abasinga obungi babadde mu kintu kino nga temumanyi. Kati Kyagulanyi abajjayo, era kyovula aliwo okulwana okw'amaanyi ne bannaddiini amba boogera batagola, bannabyabufuzi boogera batagala, kubanga baali bakimanyira teri muntu agenda kubajjayo gye baali beekwese. Ngerako baza bannaddiini abafulumiza obubaka obadde buvumirira obuli bw'enguzi, okuwamba n'obutemu bugenda mu maaso mu Uganda. Mwe bali mwebalire ddala. Abo abasigadde nga bakya tadde emitwe gyabwe wansi mujja kitegeera. Mbaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yasindise, bwe sigenda badde mu abusome bulungi nnyo, ya ogamba talina muntu gwakkiriziganya naye mulyake mubbi amenya endagaano ezoogerwa oba ezaakolebwa. Abatamanyi endagaano, edda ennyo mu Buganda abantu baakolanga endagaano mwe battiranga omukago. Okutta omukago, famire zattanga omukago okusinziira ku mbeera gye bawangaddemu ku kyalo ng'okukuuma ebyama. Naye ennaku zino tewakyali mikago, olw'ensonga nti abantu beeyagaliza nnyo n'obulyake bungi. Edda nga n'abakyala babasigiranga abafamire, nkumira omukyalo, nkumira ebintu byange bino, nkumira ekiramo kyange. Kati ennaku zino kizibu nnyo okusanga n'omusosodooti yeesigibwa okuteresa ekyama. Edda nnyo abantu abakuzi abasinga obungi babeeranga basosodooti oba baweereza ba Katonda, nga musajja mukulu bw'afa bw'aba talina muntu gwe yeesiga mu famire oba mu community, yakwatanga famire ye n'agirekera kereziya oba church oba omuzikiti bakuze abaana be n'okutambuza emmaali ye mpaka abaana be banaakola okwetegereza. Ne ku bannaddiini abali mu Uganda essaawa zino kizibu nnyo bateresa oba okubaleka bakuze abaana bo, kizibu nnyo, emize eweddewo. Bannabyabufuzi kye kimu, Bannayuganda kye kimu, n'abantu betuwangaala nabo. Kati kiki ekireese obuzibu? Ekireese obuzibu, amazima gatandise okulwanagana n'obulimba. Nkiddamu, amazima gatandise okulwanagana n'obulimba. Amazima gatandise okulwanagana n'obulimba. Wano wagenda okulya n'okukomba essowaani kutya. Nzize mba nnyonnyola botya abasajja bano gye beesiba emmengo era ne batufutobbalako, omuli eyeeyita Katikkiro Charles Peter Mayiga nga musajja Munyarwanda awedde atonye emmooli weppo, n'omusajja ono eyeeyita Mathias Mpuuga Nsamba n'akabinja kaabwe konna. Abasajja bano bali mu bubinja obuli mu kintu kye tuyita status quo, nga bo tebasobola kuvaawo ng'obubbi bwe bafunyeemu n'okugaggawala n'okukola mission enteeketeeke bazimanyi kye bali era kye bakola eri eggwanga lyabwe lye beekwekamu ery'Abaganda ng'ate Banyarwanda. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri azze lunye ng'abalaga obubonero, newankubadde nti bajjajjaffe abaasembayo okumanya obukolero obukozesebwa abafuzi b'ennono okubategeeza nti embeera si nnuŋŋamu, abasinga obungi tebukyabo tebakyaliwo. Abaliwo bakiraba ng'ekintu ky'okuzannya ne beebuuza nti kino kibadde kitya. Naye Ssaabasajja Kabaka abasindikira bubaka. Gye buvudde Katonda, Ssaabasajja Kabaka abadde ng'atambula yekka ng'agenda okulambula ebifo by'enjawulo. Akabonero kakulaga nti abali mu Mmengo takyalina gwe yeesiga. Obubaka bwe yasindise ku mutimbagano bwakulaze nti abadde yeeyita ow'ekitiibwa bayita eb'ekitiibwa Emmengo bonna baffere babbi, takkiriziganya nabo. Mumpulidde bulungi nnyo? Mumpulidde bulungi nnyo? N'obubaka obusomeddwa Oweekitiibwa Katikkiro eyawummula Mulwanya Ssemwogerere mu Ekereziya Lubaga bukulaze bulungi nnyo nti omusajja afutubbadde Mmengo baamugoba dda, alemeddewo ku biragiro bya Salimu Sale ne Museveni nga bamugobawo dda. Yensonga lwaki nabagamba nti wiiki nga 2 mabega abasajja bakola enteekateeka esanyawo Ssaabasajja Kabaka mu lugendo lwe lwatannadda okuba nti bo basigaza obuyinza. Naye nga nabagamba nti ekikutta obudde tekinnabuta. Buli ali mu lukolo okwagala okusuula Obuganda yennyini yajja okugwa, kubanga luyagaliza muko kitaawo lumaliriza lusennyoko. Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga, muggwe Banyarwanda ennamba mwoli ke kamu ku kabinja k'Abanyarwanda abasalawo ku nsonga ani alina okufa n'ani alina okubeerawo. Emivuyo mingi egiri emmengo egy'okutunda amataka gakagenderere. Emivuyo mingi nnyo egy'okutta abalangira bambejja ab'ensonga nga kagenderere. Emivuyo mingi egy'okuteeka ensowole mu Buganda ng'okimanyi bulungi nnyo kagenderere. Emivuyo mingi nnyo egy'okugawa buli Muganda yenna eyalinamu enkizo ng'ategeera mu bwakabaka, ekyo kyo kikoze bitundu 100 ku 100 okituukiriza. Emivuyo mingi egy'okulwanyisa Abaganda bannakabala abandibadde bakola omulimu gw'okuzibula n'okuzuukusa bazzukulu bannaabwe abannambi abaawunikibwa, gw'ekyo kikoze. Yensonga lwaki nti rediyo gye muyita CBS mwagiddiza, yensonga lwaki BBS TV gye muyita nti ya Kabaka mwagiddiza, ng'abasajja n'abakazi bonna abadde bajja okwogera ku nsonga ez'okusa Baganda tembayita ku TV, ate muleetako basajja Banyarwanda bannammwe ate okusuulira ddala Obuganda obuwunikira ddala omulundi ogusembayo. Naye tubagamba ekigambo kimu, ekikutta obudde kigenda buta. Nga bwe nzize nkola n'enswaza abasajja bonna, Mayiga osigazzaako obutikiti butono nnyo ensi okujambula naye kwambula ogitegeere. Ndi wano okutegeeza abazaana ba Kabaka mwenna abali mu nsi z'abamagulumeeru. Buli mukungu yenna eyalondebwa kakiiko akagamba nti ke kakwasaganya ensonga za Ssaabasajja Kabaka mu masaza gonna agali mu nsi z'abamagulumeeru, abasajja abo ebitundu 99 ku buli 100 bakozi ba Museveni, ono ye coordinator waabwe. Nkiddamu, abasajja bonna abalondebwa, bingi nti oli Canada, bingi nti oli mu America, oli Bungereza, oli mu Europe, nga bakulonda kakiiko, akakiiko nga bakulondako okimanyi oweereza Yoseri, kubanga ebyo tuyita status quo. Yensonga lwaki nti abasajja abaali bamanyi ensonga z'obwakabaka bonna baasuulibwa ebbali ne kusigalako abafere ba Museveni be bakola ku nsonga ezo. Kizibu nnyo n'okulaba omuntu yenna avaayo okwogera ku nsonga za Buganda wadde ebbanga liweze nga nziza nzogera, kubanga bakimanyi nti ekintu kyenkuba kinene nnyo, mukitegedde bulungi nnyo. Nazzikuno mu Buganda bwavangayo okwogeza eddoboozi olw'effugabbi, obutemu, obukyayi n'okutta abantu okwetoola eggwanga lyonna. Kiki ekyatuukawo? Kubanga bateeka abakozi ba Museveni abatayagala muntu yenna ayogere ku nsonga ezo. Kati gwe ali mu diaspora, njala kutegeeza, bw'obanga ogaa nti oweereza Ssaabasajja Kabaka oli ku kikyamu, oweereza Mayiga ng'omuntu ku biragiro bya mukama we Museveni. Nammwe abali mu Buganda abagaa nti muweereza Ssaabasajja Kabaka, temuweereza Kabaka, muweereza Yoseri ne Salimu Sale nga Mayiga ye coordinator, bakola ebintu ebyo. Yensonga lwaki emikolo mingi gikolebwa mu Buganda ng'ate tegirina kyejongera ku Buganda, ojjo gikola ki ogiraga nti erina gyeraga. Njala sooka kubuuza gwe omuntu ali eyo, ne oba ozimba nnyumba yo yakusulamu ogizimbira emyaka ekitono ennyo ena nga ssente zikubuze, naye n'amasiro g'Abassekabaka e Kasubi gakutta omwaka gwa 14 tegaggwanga. Ssaabasajja Kabaka bukyanga lubanga lwa mmindi baagaana omuzimbira ekibuga ekiki mu bwakabaka, naye ate nabalaga ekibuga, nabalaga olubiri bazimba ng'ate lwa muntu oyo omu kubalindiridde, nalubalaga bulungi nnyo. Kivundu lwaki bakola enteekateeka zaabwe mu mpola mpola okusula Ssaabasajja Kabaka bo bayisewe bagenda kikola batya, era kyekiddako. Kati mumpulirize, gwabadde tamanyi programu yona gikoze nga yali lyato lya Nuwa egenda genda buli eri Omuganda, Omunyolo, Omusoga, ompulirize bulungi nnyo. Mubadde mwena kye mutamanyi kankibagambe, mumulimanya kye muli nsasula gye bujjako, naye nga nkyogedde nze byange mbyogera kate ng'omusezi agula esiyaani n'embireka wano bwe bituukawo. Naye eyo nga sinnagenda kutuukayo, njagala twawule ekitakambagga wakati w'eppeera n'entula. Njagala mwawule omukulembeze n'omuntu nakigwanyizi. Nga sinagenda wali mbadde ngendo bali. Ngera mwawula omukulembeze ne Nakigwanyizi. Olwa lubadde olunaku lw'amazuukira era abantu abawerako bawadde obubaka. Njagala owulire obubaka bwa Kyagulanyi ng'omukulembeze era omulondeko eddusu. Owulire obubaka bwa Nakigwanyizi, ogenda kuwulira toni ebigambo by'ayogera okujereegerera ne mu bigambo by'agenda okwogera mwogenda okujja ekigambo ekituufu kye bayita status quo okitegeere era omanye lwaki abantu bano baatuula emmengo okusalawo okukola emirimu gino nga tewali gwe beebuuzizzaako. Nsooke bwa Kyagulanyi, kansooke bwa Kyagulanyi. Njagala okwaniriza ennyo omukulembeze w'ekibiina kya NUP Honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu ali wano mu makkati gaffe. Mukadde waffe Ssaabasumba wamu n'obukulembeze bw'Eklezia bwonna, mukadde waffe Katikkiro yawummula Musukulumu Joseph Mulwanyamuli Ssemogerere n'obukulembeze okuva e Mmengo bwonna, Ssebo Honorable Minister wamu n'abakulembeze okuva mu gavumenti ya wakati mwenna, bakristu bannaffe mwenna, bassebo ne bannyabo, Omukama mulungi era obudde bwonna. Nange nsaba nzikirizibwe nga ate eddoboozi lyange ku maloboozi gonna okubayozayoza okutuuka ku mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo n'okubaagaliza okusanyuka kwonna. Ssaabasumba yakyogeddeko nti ennaku zino abavubuka basanyuka paka kuwulira bubi. Mbaagaliza essanyu ery'amazuukira era ne obubaka obwa Mukama waffe mu kuzuukira bubukale mu ffe, tweze obujja mu kwagalana, mu kusonyiwagana, naye n'okusingira ddala mu kutambulira mu mazima n'obwenkanya. Ekyo nno kifuule abakatoliki abalungi abasaanidde okusembera ku mmeeza y'Omukama. Njagala n'okutwala omukisa guno okuyozayoza Ssaabakristu mukyala mwaka munnange, tukwenyumirizaamu nnyo naddala ffe abeegayaaza. Twegayoga nnyo munnaffe, nga naffe abeegayaaza bwe tweyogayogera wamu naawe. Kantwale n'omukisa guno okusaasira famire ya mukadde waffe Gerard Mayanja ne maama wamu ne Mayanja famire yonna, omwo nga mwe muva muganda waffe Joseph Mayanja amanyiddwa nga Jose Chameleone, Douglas Mayanja amanyiddwa nga Wizo, Pius Mayanja amanyiddwa nga Palaso n'abalala. Olunaku lwajjo bafiiriddwa mutabani waabwe omukulu, mukulu waffe Humphrey Mayanja. Tubatuusaako okusaasira kwaffe, tunyolwa wamu nammwe era tusaba Omukama abagumye mu kaseera kano akazibu. Obubaka obw'amazuukira Ssaabasajja Kabaka yabutuwadde era nange nja kwesigama ku bubaka obwo. Sijja kwongeramu kigambo kyonna era sijja kutoolako kigambo kyonna. Mbaagaliza amazuukira ga Mukama waffe abalungi, Omukama abeere nammwe. Oyo mukulembeze Omuganda munnansi. Kati wulira owakabano nga ngenda okuzannya owakabano, njaga wulira ebigambo byagenda okwogera ku lunaku lw'amazuukira. Contest mwabyogeredde, toni mwabyogeredde ne kye bitegeeza, olyoka otegeere status quo kyetegeeza. Mwe mulowooza mwakubye empuuga, temwakubye empuuga, mwakubye status quo gye baali basiba emmengo okutuuka okuttira Ssaabasajja Kabaka mu kisu nga teri muntu yenna anyega, okutuuka okutta abalangira n'abambejja bonna abalimu empeke nga teri anyega, okutta basajja ba Kabaka bonna omu ku omu nga tekuli anyega wadde okwogera ekigambo kyonna. Kati temwakubye bukubidde mapuuga na mpuuga, mwakubye status quo. Yensonga lwaki nti bali mu kulwana, basasudde ssente ku social media. Wulira. Tina waggulu emuwulira ensonga eza Kaini ne Abel. Ayagala obbagumya ne waggulu gye muwulira ensonga za Kayini ne Abeeri, balina engeri gye bagenda ozimalirizamu. Njala kubuuza ani Kayini era ani Abeeri ku lunaku lw'amazuukira. Njagala otwala ofumiitirize era obuuze omuntu mu bigambo byayogedde ani Kayini ani Abeeri. Programu embulimbulange emmengo, ani Kayini ani Abeeri. Njagala owulirize bulungi nnyo ng'ayogera ebigambo bino, engeri feesi gy'agitunuzamu ne gy'ayogera ebigambo bino. Kati awo tuvuddewo, kanjongere mu bbanga mu maaso owulire. Enjawulo eriwo nti abantu abo tubasanze twakula nabo era tumanyi enkola yaabwe, tuyiga bayige Mukama banabategeera bulungi tunaatanga, kubanga abamu kuffe siwekise bakookero bonkemula simanyi bwenga oddamu. Akugambye nti abantu abamu tebaakula nabo, tebamanyi ntegeera yaabwe, tebamanyi nneeyisa yaabwe, tebamanyi ndowooza yaabwe. Kati mu mbeera zaffe ez'Abaganda ez'obuntu, ekyatufuulanga Abaganda ab'enjawulo ku mawanga gonna, twasomesanga omuntu embeera z'obuntu era n'aziyingirangamu n'azitegeera. K'abeere muzze, k'abeere mutambuze, k'abeere ani. Kati ggwe oyimiridde ogamba nti mukuze n'abantu nga temubamanyi. Gwe olaba bwe wakula ne Masaka baakulema n'obakolako ebikolobero, ate Kyagulanyi gw'otagenda kukola ku bikolobero. Ffenna abantu be tulaba no ku social media betusinga tetubamanyi, just tubayiga buyizi. Era omuntu omutima omulungi omulaba n'omutima omubi omulaba. Mmwe abasajja Abanyarwanda mulina ekizibu kimu, mwagala okulengezza buli muntu. Gwe njala kubuuza be wakula nabo ani bwe muli ku level y'emu. Era mukazi wo olina mu maka wakula naye gw'owasa ng'oggyeko no Joyce Bagabe Mmanga. Era njala kubuuza Joyce Bagabe Mmanga wakula naye baga tewasanga musange. Abantu tutambula n'embeera ze tubasanga nazo, naye gwe bw'otandika okuvvoola mbw'atamu tetumanyi ntegeera yaabwe neeyisa yaabwe kubanga tetwakula ffenna. Okwo kamanyiiro. Ssaabasajja Kabaka mu kusooka ng'akuwa ofiisi omufugireko emmengo yali akoze naawe, oba yamanyako nti olina emize egyagala bakabasajja ezisaanya okufomereza abantu, yali akimanyi. Omanyi mwogera nnyo ebigambo, temusuubira nti muntu agenda kuddamu akwate mu bigambo mwogedde. Nkyali mu katambiko. Bw'ongamba byesitegeera nsirika, naye n'okusirika nako lukubeera musango. Lwaki asirise? Ayinza okuba nga ali mulaavu abantu b'ebibongo abamu ku butendeke bwaffe okusirika ge magezi. Oyogera omulundi gumu nga toyogedde kyamazima, toyetaaga kwetoola nguudo za Yerusaalemu kwoddamu okinnyonnyola, kubanga oyogedde ky'omanyi ate nga kye kituufu, n'ogamba ebisigadde obulamuzi obulekedde ensi. Naye ffe gye tutambulira gye tusanga abantu buli omu n'enkula ye n'embeera ze, tubasanze mukulu sitwatiterekebwako mu mbeera ze zimu, naye mutuwa omukisa tujja kubyannanga. Ekirungi mwe mwatega obusukko ate mukuvumula, ate gwe obusukko yakola ki? Yabuvumula. Bwe tunaagezaako ebiremerera tujja kubeera bagambe nti omulwadde tubadde tujjanjaba yafa. Owulidde message agambye nti atega obusukko yabuvumula. Mukulu naye baaka bano mwaba mutya? Mukulu, ezo engero ezimu ze mwogera si zaffe z'Abaganda. Teri atega busukko n'abujjanjaba oba n'abuvumula, taliiyo. Kubanga obusukko ebiseera ebisinga butega mu masaŋŋanzira. Kati tosobola kumanya ani yateze busukko mu masaŋŋanzira oba mu luggya lwo. Omanyi abaaka bano mweyisa mulinganga obuyonjo, bw'atega obusukko yabusya. Gwe Mpuuga, Mpuuga de Mapuuga bwa Joyce Bagala emmanga. Obusukko babutega mu luggya lwa muntu oba mu masaŋŋanzira n'obubuuka. Kati otegeera ani yateze obusukko? Era otegeera ddi nti banteze obusukko? Ezo engero z'Ekinyarwanda ze mwazza mu Luganda ezimu nga muzivvunula kifuula nnenge. Tukimanyi nti mwagala kutta Kyagulanyi, mwagala kutta Ssaabasajja Kabaka. Ate ga obusukko oba ettalo si yakujjanjaba, ettalo si yakujjanjaba obusukko. Do you copy that? Ezo emboozi za Wakayima ne Wango ze munyumya nga mujja engero zammwe ez'ekitemu mu Kinyarwanda ne muzizza mu Luganda nga mubuzaabuza abantu. Ekyo kifu. Ate ga obusukko si yabujjanjaba oba si yabuvumula. Muddira engero zammwe ez'Ekinyarwanda ne muzizza mu Luganda naye nga zitegeeza kintu kirala. Ogambye mugenda kugezaako kyonna kye musobola. Bwe kinaagaana omufu n'afa, mugenda kujja mutegeeze eggwanga nti omufu yafudde. Kankaddemu wano katono nnyo. Lindako. Bwe kinaalemerera mujja kujja mutegeeze eggwanga nti omulwadde gwe mubadde mujjanjaba afudde, mujje mutwegatteko. Ssebo mukulu Mathias Mpuuga Nsamba de Mapuuga bwa Joyce Bagaba emmanga, mulwadde ki gwe mugenda okujjanjaba? Era w'anaaba afudde muyite abantu babeegatteko. Babegenda beegattako ku ki? Bagenda beegattako ku ki? Sharing a video. Eno black book sinagikwatako, tukyali eno. Bagenda beegatta ani mulwadde wammwe? Nabagamba ng'oyagala okumanya owakabano obutemu bwe munyiize, ojja kutegeera owakabano y'ani. Ono bba Joyce Bagaba emmanga akiikirira Mityana yafunye obusungu n'atwakaala n'atuggubala n'awandiika ennimi zonna z'amanyi, neerabira okuwandiika olulimi lw'agamba nti lulimi lwe bamuzaalamu oluzaalirwa mu Luganda. Njagala ondage post eba ekiwandiiko kyonna kye yakoze nga kiri mu Luganda ku mukutu gwe, nve ku social media. Yatwakadde n'anyiikaala n'atuggubala n'awandiika ennimi bazadde nga 7. Naye olulimi lw'agamba nti ye Mathias Mpuuga de Mapuuga yagaanye okukola wadde ennyiriri 2 mu lulimi Oluganda nga zitegeeza byadde ayogera. Mulwadde ki gwe banadde abikire nti yafudde mubeegatteko? Tukyalika vidiyo. Wulira. Mufu bw'anaafa tujja muziika, Era tujja babulya we tugenda omuwummuza. Omufu bw'anaafa tujja bategeeza era tujja babuulira wa we tugenda omuwummuza. Gwe nga ategeera obulungi. Mpuuga olina mulwadde ki mu famire yo oba ku baana bo? Mpuuga olina mulwadde ki mu baana bo, mu famire yo olina mulwadde ki? Abantu abasinga bw'owuliranga statement y'omuntu gy'akola ddala bano basajja omwekengera nnyo ebigambo by'ayogedde kubanga bo baba bakimanyi. Kati omufu gwe baagala missioni yaabwe y'abantu aba babiri, kuliko Ssaabasajja Kabaka, kuliko Robert Kyagulanyi Ssentamu, kubanga abantu tebali mu status quo yaabwe. Kino kye mwakubye temwakubye Mpuuga, mwakubidde Mayiga ne ka G20 ne mukubiramu n'abasajja Abanyarwanda bonna abeeyita Abaganda. Ndowooza nga ngenda okugenda mu kitabo kino kansooke mbazannyire omu mwe bagamba mbu gw'oyita naye nkubulira empisa ze. Bw'olaba ng'omuntu avudde mu lugendo lw'abafere, manya nti yasobola okubulira abafere abatuufu. Omusajja ono yeewakana mu statement zonna zaakola tayogera ku kintu kye bamuvunaana. Bassebo ne bannyalo, kansooke mbategeeze. Robert Kyagulanyi Ssentamu talina lutalo na lwa muntu yenna nti alwanira bukulembeze mu kibiina, nedda. Talwanira bukulembeze, wabula alwana buli bwanguzi na bukenozi na nkwe ziri mu kibiina. Talwanira bukulembeze. Era nale mutadde ssente ku social media mu Kyagulanyi alwanira obukulembeze n'Empuuga ani? Kubanga President Robert Kyagulanyi Ssentamu ye wa Mpuuga obuyinza. Kati ate yamuwa obuyinza, ate alwanyisa atya omuntu gwe yawa obuyinza? Ono ye Nambooze byayogedde. Omubaka akiikirira munisipaali y'e Mukono Betty Nambooze nga y'omu ku beetaba mu lukiiko olwasookera ddala olwasalawo ku nsonga za Mpuuga agamba nti weewaawo ensonga za kukosa ekibiina naye tekyalina kirala kyakuzzaako. Nga zino bwe zaavaayo nga bannansi bazyanise nga batwanise nga palamenti, singa mwami Kyagulanyi yaziraba n'asirika, singa kakati era ensi emunenya nti aha, naawe kakati ofaananidde ddala b'ovuganya. Abantu bo bwe babagambako nti balina ekikyamu kye bakoze naawe tonyega. Kuba kakati laba mwami Museveni naye abantu be bayogerwako ye ababe yabawolereza, era bannayuganda banyiivu nnyo. Agusalidde Mpuuga olw'obutawa kibiina mukisa kugonjoola nsonga ze. Okusinziira ku Nambooze, enkiiko zonna ezizo ziyitibwamu Mpuuga yeetaba mu lumu lwokka olwasookera ddala era n'abategeeza nti ensonga wakuzigonjoola n'abakulira ekibiina. Kakati kasita enkiiko zituula n'otagenda, ekiddirira bye bintu okuvaayo nga bwe biri kati. Ate kiba kyakweryazaamaanya nga tewagenze mu lukiiko ate n'ogamba nti mugaanye okuteeseza ensonga munda, ng'ate gwe gwe tozze muki mu lukiiko. Kati nsaba bwe tubuuziza Nambooze wamu ne Mukaaku oba ekyokuwummuza Mpuuga tekwabadde kuziimuula kuwabulwa kwa Katikkiro, bwe bati bwe bazzeemu. Kati bwe babuuzizza Nambooze oba okuwabula kwa Katikkiro Kyagulanyi teyakunyooma, njala tegeeza Bannayuganda mu nsonga z'ebyobufuzi nga Mayiga bw'atavangayo kondeminga mukama we Museveni ku kibba ttaka, ku kiwamba bantu, ku kitemula bantu, ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka gy'alimu. Mayiga talina authority kwogera ku politics wa Uganda, talina, kubanga one teyaniriza Kyagulanyi okuva ku lunaku lwasooka, bamugoba ne ku TV ye, bamugoba ne ku radio, talina waasalirawo Bannayuganda, bamugoba mu ofiisi n'alemerawo. Era kye kimu ng'ono kyakoze. Kati Mayiga tosobola kusalira omunnayuganda yenna kubanga wano ofiisi kiri mu bukyamu. Kabaka yakugoba dda, ekyo kimanyi. Otunze ettaka lya Buganda olimazeewo. Aboogerako be bafa. Abamanyi history bonna bafudde. Kati tolina moral authority era n'ababeesinga ku bintu bya Mayiga mumala biseera ng'akunamira muzibe kubanga tajja kulaba. He doesn't have any moral authority to talk about politics in Uganda. Era Mayiga talina moral authority eyogera ku corruption kuba he is the most corrupt official in Uganda. Nga n'ensimbi ezaamu obwenkalo okuzimba amasiro yazibba. Ng'ettaka lya Buganda lyonna litunze, nga n'ebyapa ebyamuwa byonna ebiriko n'ebyabula byonna ebisinga baabimuwa n'addamu n'abiguza. Talina moral authority kwogera ku corruption kubanga he is the most corrupt official ever Uganda has ever witnessed. Talina moral authority kwogera ku politics kubanga naye waakabano ali mu status quo. Kavudde kwanjula kati katandise. Katusooke tudde ku vidiyo ze nabazannyidde ku Lwokutaano ez'Abanyarwanda mbabuulire missioni n'ebigendererwa eri Abaganda. Buli Muganda weetegeke. Eno vidiyo nebagenda nti ya Nuuwa, lyato lya Nuuwa. Tutandise na bano. For example, you cannot have a SIM card in your name unless you have a national ID. You cannot transfer land unless you have a national ID. And many of these universities in Uganda now, if you're Ugandan, you must produce a national ID. Meaning if you are denied a national ID, you are rendered stateless. Other cases, some of young men and young girls who happen to travel around the Great Lakes region, those who don't have passports, their national IDs are confiscated at the migration points, Katuna, Gajitumba, and other places. And there's a new scenario now. You may have a national ID, the hard copy, and the NIRA does deregister you from the system. Meaning, if you banked money, if you saved money with the bank, the day you happen to go to withdraw such amount of money from your bank, you are told that your national ID has issues. But, Madam Speaker, this thing should be handled expeditiously because it has dragged on so long. We have gone to migration. Whatever they are hiding under the Constitution can get an immediate amendment because these people have nowhere to go. They are here, they can't go away. And what I got, Madam Speaker, last week I had a Muganda calling me because he married a Munyarwanda, was also denied the passport because he's married to a Munyarwanda. We are going to write to these ministries. Sakara kuliza mukazi na Mukulu Frank Gashumba nkuttemu wano bigambo bino zanye video okubira kisookera ddala. Bw'omanyi ng'oli Munyarwanda wejjeeko erinnya ly'Ekiganda period. Ate temuddamu kwogera mu Luganda. Wano Gashumba olina national identification. Bwe bakwata previously n'ebiwandiiko bw'olina passport esukka mu 4. Wazifuna tolina kyogera kyonna mu Uganda. Olina amataka ge wagula ne ge wawamba. Wagaguza ki? Waina bakwata ne passport nga 3 nga 4 mu different names. Nindaga muntu ogiyina wagula n'amataka mu kukyalo wagaguzisa ki? Era oga transferring search. Okola obufere bukozesa obukozesa ki? Identification ki? Musooke bwe mubanga muli banyo musooke mweggyeko amannya g'Ekiganda ag'Ekitoolo ag'eki mufuuke eggwanga lyammwe mwagala ensi eritegeere. Okitegedde bulungi nnyo mulekeraawo okubuzaabuza abantu kubanga mission yammwe kangibuulire eggwanga buli muntu ategere kye tuliko. Bwe mmala ka vidiyo ako nga njagadde tegeeza mukulu ono n'abafere abalimu kati muze ka vidiyo kano ngenda kaddamu olwaleero. So abisejjamye neebuuza tugwawo kuba ogenda e Rwanda batuyita Bannayuganda odda e Uganda babagamba abo Banyarwanda. So we have nowhere before. Tulina ennaku nti otambula mu tawuni mw'okulira nga you're abo batumazeeko emirembe mu ggwanga lyaffe kati era ffe lyeriwa ne batugamba ngu Museveni Munyarwanda bafe abasinga onyigirizibwa mu ggwanga lino waayi. Tetulina we tugwa. Omuganda akugamba mwaba maseeko emirembe, ali mu gavumenti akugamba mwajja londa Museveni, kati tukole ki? You are the true nationals. You have nowhere to run to. You are actually the Ugandans to begin with. When you are counting Ugandans, they must begin with you. But instead, they choose to make you last and almost none. Obunnansi kyo kya tteeka. Tteeka lye likiteekawo. Oyo munnansi abeera ki? Munnansi ye abeera munnansi nga ssemateeka w'eggwanga eryo yagaba bunnansi. Mu Uganda tetubeerangako na ssemateeka okuggyako mu 1960. Kubanga omanyi bw'oba tulina endagamuntu ne bw'oba olina billions za banka, you can't use it to anything. Erangamuntu zaffe bamu zigenda kugwa mu gwomunaana. Kati tulagibwa tuwulire oba twakaaba nze musajja Munyarwanda kubanga baali bajja nga bano omwami ono Bobi ne bajja nga bakuga lwatuukako ne bambuka tigoogwa tumanyiwo ekintu ekyabulamu bulwetuyita mwe mukiika. Abantu 11 million mu mwezi ogw'omukaaga omwaka ogujja olangirire nti si bannayuganda baddawa. Gwe bagoba mu nju osulawa. Ensolo ezitaliisibwa waka baziyita nsolo zaaki? Kati ate abantu abatalina waka bajja. Abantu 11 million mu mwezi ogw'omukaaga omwaka ogujja olangirire nti si bannayuganda baddawa. Gwe bagoba. Alright, awo we wagenda okusibuka video ya leero. Abantu 11 million. Ngenda bawayo sekendi za 30. Buli muntu kwata essimu yo ey'omu ngalo ey'okubiri, njagala onteekeremu eggwanga Rwanda ne population yaalyo, era ompe ne figures buli tribe esatu bantu bameka abakiikirira tribe eyo. Kwata essimu yo oteekemu Rwanda population and their tribes by percentage kati kati kati, nga sinayongerayo, nga sinakuwa yange. Genda kugolola Moses, teeka population ya Rwanda, then oteekemu tribes by percentage, tweyongereyo mu maaso. Ono akugambye, Mbidde akugambye nti mu Uganda balimu 11 million. Kwata essimu yo yangu waawo, saagala kozesa yange, njagala oteeke mu Google kati nga sinakuwa figure yange wano. Manyi njagala njogera ebintu bino nga buli muntu gwempa figure zino zonna ng'azimanyi bulungi nnyo. Teekamu figures, mbabulira mission y'abano abasajja. Kwata essimu yo ey'okubiri, njagala mugenda ku Google kati. Kwata essimu yo muluddewo, mbawadde seconds 30. Kintu kya aha aha. Hendiz agambye 13 million, 13,078,000. Correct. Eggwanga lya Rwanda lirimu abatwa bakola 1, lirimu abahutu bakola ebitundu 85, then abatuusi bakola ebitundu 14. Bali obukadde 13 mu 74,634. Ze figure eziriye population ya Rwanda. Kati gwe mukasambidde n'akabinja kammwe mwagala tugamba nti population ye Rwanda abantu abali benkana Abanyarwanda bali mu Uganda. From author's mouth, Mbidde yono nkuba state agent ba double agent abeera Rwanda, abeera mu Uganda, bali obukadde 13 mu 73,000 figures n'obuuzi funye ku Google zijja kuga 13 million mu obukadde 24 bwe butyo bwe butyo. Kati ono agembo Uganda baliyo 11 million. Mwagala tugamba nti eggwanga lya Rwanda bonna bonna Abanyarwanda bali benkanakana bali mu Uganda. Simple question. Nabage video etandise kati, nabagambe no video ya Noah tugenda bimulanga emengo nenga ya Noah's Ark. Rwanda eggwanga limu obukadde 13 n'emitwalo giijo. Abahutu bakola ebitundu 85, Abatuusi bano Museveni bakagala bakola ebitundu 14, abato bali 1%. Ono Mbidde akugamba nti bali 11 million. Ayagala ga nti Abanyarwanda bali e Rwanda bonna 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 population yaabo yenkana Abanyarwanda bali mu Uganda. Kati mu lutalo lwa 1994 bakugamba nti abahutu batta abatuusi. Tulina ebibala ebiraga nti batta akakadde kamu mbwako abatuusi. Batta bawutu, tebattangako batuusi. Kubanga akakadde kabatta kali singa bakabala olwalo nga bakatta, singa bali emitwalo 8 abatuusi. Ndozo kitegedde. Oyo gwe bayita pure propaganda gwe bakolako nga temutegedde n'okubaleetera ekifaananyi kiba driving nti abantu bano bali so important. Kati katugende wano. Bassebo ne bannyabo mmwe Abanyarwanda. One, teri abasosola mu Uganda. Mmwe mulina ekizibu. Mmwe mulina ekizibu kubanga mulina ekizibu ekibalondoola emyaka n'emyaka. Mulina omusaayi ogubalondoola. Kyovula temutereera, mutambula buli wamu. Teri abasosola. Mu kitongole ekiwandiisa endagamuntu mu Uganda ekya NIRA, akikulira n'abasembayo wansi ayonja Munyarwanda. Teri Munyarwanda asobola kumba Munyarwanda munne endagamuntu. Tekiriyo. NIRA ekulira Munyarwanda n'asembayo wansi kirina Munyarwanda. Teri muntu asobola kumba Munyarwanda munne endagamuntu. Mulekera okutusiruwaza. Tugenze ku passport office. Ng'oggyeko bannayuganda abatini abasala abasinga obungi bonna Abanyarwanda. Gw'ongamba otya mbu waliwo akuuma passport? That is a decoy. Mutufuule nnyo abasiru. Njagala mundeetereyo vidiyo emu oba bbiri nga waliwo asosola Omunyarwanda mu Uganda akoze demonstration mbutukoye Abanyarwanda mbutukoze biki biki biki. Njagala oleete vidiyo emu oba nga bava mu Northern Uganda oba nga bali mu West oba nga bali mu Central oba bava eri wansi. Njagala oleete vidiyo nga abantu bali mu kwekalakaasa nti tukoye Abanyarwanda okubeera mu Uganda. Vidiyo ng'egi. Kale katugende mu Buganda wano. Ani yali agambye nti abakooye abasosolera mutuviire? Ani nga luli yakoze demonstration nti Abanyarwanda tubakooye? Ani? Kiri kibali mulina kye tuyita inferior complex. Mukimanye emize gyammwe egy'okutta abantu nti you are not settled. Mulina mission mu ngalo zammwe yebafuula nti temuteekeddwa kubeera mu kitundu kino kuba muli insecure, temumanyi ki kigenda kuddako olw'ebikolwa bimukola. Bannyawo ne bassebo, buli muntu ali mu vidiyo zino zenzannye mission gye ngenda obbagamba agimanyiiko ebitundu 100 ku 100. Mission gye mutamanyi yeno wano wammanga. Ekisookera ddala, Omunyarwanda yenna ali mu Uganda n'agiyingira, buli ayingira alina mission yakutta Muganda. Era kambategeeze, omukyala Nareiso Proscovia y'omu ku matabi agalina mission eno ng'eyita mu ofiisi ye ey'okutta Abaganda. Okusinziira ku mikwesese gyange, buli Munyarwanda ali mu Uganda ng'oggyeeko abatano abatali mu mission eno kuba nabo gye bali, kubanga ojja kwebuuza information togifuna futya. Buli Munyarwanda ali mu Uganda ekitono ennyo alina mission ey'okutta Abaganda 5 buli mwaka. Nkiddamu, buli Munyarwanda ali mu Uganda alina mission yakutta Abaganda 5 buli mwaka. Agenda batta atya? One, mission yakutta Baganda silently. Era kino Abaganda nti mu Uganda mulimu silent genocide. Sente zimuwulira mu classified budget n'eza State House kwe kuva sente ezo esasulwa abasajja Abanyarwanda abatambuza obutwa n'okutta. CMI ye center coordination point y'abasajja bano nga balina branches across mu Buganda abakola mission zino. Akakodyo ke babatega abaana baabwe ab'obuwala tukabasomesezza kabalemye okuyiga, kubanga abasajja abakulu mu Buganda basinga obungi ebiwojjolo byabamalamu, which is okay. Akafa omukutu tekakola ki? Tekaluma. Mu nsonga z'okubatta bano, one, mwe mugira ekigambo kye bayita occupation. Occupation kwe kweddiza ekifo eky'omuntu oba okutuula ewantu wajja okusenga n'otwalirawo ddala. Bano balina orders from Museveni. Order esooka eri bweti: olina okumakinga sure nti abantu bano abataano batta mu mwaka ne bakusasula ssente. Singa mission egenda bubi, bakukyusa ekifo obadde, bakutula mu kifo ekirala. Bwe kiba kiganye, bakuzaayo e Rwanda. Nkiddamu, mission yo bw'ogimaliriza, bakusetolinga ne bakuwa ssente. Bwe beekulemye, bakurelocatinga ne bakuteeka mu kitundu ekirala n'osigala ng'okola omulimu gwe gumu, oba okukyusa identity oba okuzza ewammwe e Rwanda. Y'ensonga lwaki olaba nnyo omunyarwanda kimwanguyira nnyo okuba nti yakoze omusango gw'okutta, okutemula, kooti n'emuta, n'agenda firi n'abula nga tozze mumulaba. Olivia Nalutaaya bakwata kofiira ku myufu, bali mukomera myaka egi. Abattakanya munyo, abagenzi batta abantu, abagenzi batta abantu abanyarwanda, twabagamba mu sisitimu yaabwe eno bo balina okumakinga sure nti abantu baabwe bonna bakola emisango eminene, balina okuba protectinga, balina okuba cleaninga by all means. Balina okumakinga sure nti baba protectinga, baba cleaninga by all means. Njagala ogende mu malwaliro, mu makomera gonna agali mu Uganda, ombuulire percentage y'abanyarwanda eriyo. Bakuwa ne option nti bw'osanga ettaka ng'olyagadde, kola profile ku family eyo, if possible gisaanyeewo, they will protect you, ettaka olitwale na buli kimu kye baagala okitwale. Yensonga lwaki mbadde mulaba prominent Baganda across Buganda bafa suddenly nga totegedde. Ye gundi yafudde, mutaka gundi yafudde, muntu gundi yafudde, gundi yawambiddwa, gundi yabuziddwawo. Mission egenda mu maaso lwakuba temumanyi. Mission egenda mu maaso lwakuba temumanyi. Kati kino kye bakola, ogamba simanyi bano Banyarwanda, simanyi bano Bahutu, kano kakodyo kakubabuzaabuza muloze nti balina entalo. Balina mission eki yakwerezinga Baganda. Tugenze mu maaso. Mission yaabwe tegenda kukoma mu Buganda, naye nga Buganda oba Uganda yegenda okubeera ensibuko yaabwe mwe bajja buli kimu ekikozesebwa, nga mission yakutwala East ne Central Africa gye batambuza empola. Mbagambye, buli munyarwanda yenna ali mu mission eno ayina mission yakutta Baganda bataano, era ali well facilitated era nga protectingibwa. Bakozesa ebijambiya, bakozesa obutwa. Gwayagala okumanya ensibuko y'obutwa, genda eyali abaddeko e Rwanda obuuze lwaki Abanyarwanda beekengera nnyo obutwa mu nsi yaabwe. E Rwanda kizibu nnyo okulya nti gundi bankubye amasasi. Butwa case ziri very very rare. Ekyo ndazo mukitegedde. Kati bye batumye ku Google mbiwulidde bulungi nnyo. Mbagambye tribe ziri ssatu mu Rwanda. Abahutu bakola ebitundu 85, Abatusi bakola ebitundu 14, Omutwa akola ekitundu kimu. Kati abasajja bano bakola ekintu kye mbadde temumanyi, njagala nkibategeeza olwaliro. Bakola ekintu kye bayita camouflage. Nali nkibasomesezzaako. Camouflage kigambo kya Luzungu, naye bakikozesa nnyo mu basirikale okwekweka oba okwambala ekyambalo ekyefaananyiriza ekitundu waali okubula nga tomulabye, oba okubulira ddala n'akutta nga gwe kigenda okutta kyefaananyiriza ng'ekyo kye bayita camouflage. Omuntu ayinza okujja n'agwa ewantu n'akyusa ebyambalo n'afaanana ekintu kyaki kiwantu waali wennyini. Kati kambasomere mmwe abatamanyi, muwulire bulungi nnyo. Mumanyi nti Abanyarwanda mulimu Abatwa, Abahutu n'Abatuusi. Kati batuuka mu Uganda okukola puroguramu yaabwe entuufu yonna, bagikola beekwese mu mawanga gano wano wammanga. Abafumbirwa, abafumbira bo mu constitution tubamanyi, basibuka Kisolo, abafumbira abo bo mubamanyi. Abalaalo nabo mwakajja mbategeere, naye nabo Banyarwanda. Abavandumwe nabo weebali mwakajja mbategeere, nabo Banyarwanda. Kati mu Uganda mulimu n'Abanyarwanda ba group y'Abagashumba. Kati mulimu Abanyamulenge nabo Banyarwanda. Mulimu abeeyita Abahima nabo Banyarwanda. Mulimu abeeyita Abatuku nabo Banyarwanda. Mulimu abeeyita Abasongola nabo Banyarwanda. Mulimu abeeyita Abaganda nga nabo Banyarwanda. Zino ze tribe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Naye jjukira mwe mumanyi tribes Batwa, Batuusi n'Abahutu. Mumanyi tribe 3. Kati bwe bafuluma ewaabwe Rwanda mu sisitimu yaabwe eri ya occupation n'okusaanyaawo, ate beefuula ekintu ekirala. Kati ekintu ekyo beefuula kye kigenda okusaanya Abaganda nga nabo gisi mu bufungizi. Kati bano Abaganda abeeyita Abaganda, the likes of Mayiga, Mpuuga n'abalala bali mu Mmengo, be bali mu status quo Museveni gye yateekawo gye mbadde temutegeera. Waliwo n'Interahamwe ne M23 weeri. Y'ensonga lwaki bannabyabufuzi bonna Abaganda abaalina ensa okuva mu 1996 bajja bajjawo omwomukombwa papa ole banyiga ne batandika okuleeta abaabwe mpola mpola nabateekawo. Bajja banyiga bannamakolero Abaganda bapapa ne bateekawo abo ekyo ne basirika ne bakimanya. Ne bajja mu education system banyiga papa papa ne bateekawo abo ne bakimanya. Ne bajja bayingira mu byobulimi papa papa ne bateekawo abo ne bakimala. Ne bajja bayingira mu byobusuubuzi ne batta buli musuubuzi yenna ne bateekawo abo ne bakimala. Ne bayingira mu transport ne bateekawo ne bakimala. Ne bayingira mu byokutereka n'okusaasanya ssente ebya business bank ne bateeza Abaganda zonna Abaganda baazirimu ne bateekawo ekyo ne bakimala. Bali mu madiini banaatera okugatuuka ku ntikko, temwasooka kitegeera. Ensonga lwaki ku nsonga za Buganda zonna lukyanga lubanga lwa mmindi kuba MOP bonna abaliyo ssaawa zino abazoogerako kuliko Kyagulanyi Ssentamu wadde si MOP, kuliko Zaake, kuliko Lutamaguzi n'omwami oli mwami oli manja gagenze. Be bantu abo basatu abasigadde bonna. Bw'otandika okunoonyereza omu kubaga nti waakabano naye nga obadde tokimanyi, naye ng'amannya alina ga Kiganda, kubanga bajja bajjangawo Abaganda mpola mpola nga bajja Abaganda baseetinga abantu baabwe. Yensonga lwaki nti Ssaabasajja Kabaka yatuuka mu mbeera eno buli muna. Yensonga lwaki bagoba Baganda ku ttaka. Mwamuyita Ssekitoleko, Honorable Ssekitoleko. Yensonga lwaki bagobe Baganda ku ttaka nga tekuli akola ki munnabyabufuzi yenna anyega. Buli avaayo kwogera ku nsonga za Buganda yenna, kubanga baazimba ekintu kye mbadde temumanyi nga baakizimbira muli. Okitegedde bulungi nnyo byabasajja mbadde muzannyisa nno. Abaganda bonna bannabyabufuzi baabajja mu dda bonna. Yensonga lwaki nti baleeta n'ebooziboozi abaana abali mu makomera beetonde babateekeko babateekeko criminal records oba ng'ofudde, kubanga ku gogo omusango ujja kubeerayo nti bakwata mu musango gw'obutujju. The moment abaana abo banakkiriza nti beetondera Museveni nga bali mu military court nga bavunaana misango gya butujju, treason cases, kiba kitegeeza ofudde. Ime bakubuuza ku migration, have you ever committed any crime? Yes. Which crime? Bateeka amanya go nga gajja bwetaba mu bikolwa by'obutujju. Teri nsi egenda kukuwa visa, teri muntu agenda kukuwa mulimu, kubanga temukitegeera. Yensonga lwaki bano basindikiriza ekintu ekyo. Abo abaana bebe nga baba bakoze eki, babaleezinze, bavuddewo. Nze mukitegedde bulungi nnyo. Mission eno yakutta Baganda. Either oli mu diaspora, gwe lwaki teweewuunya abantu abadde vocal mu America nga Baganda nga tomusembera ku nsonga za Buganda? Where are they? Mbuuza mmwe abali mu America, abanda b'essaawa zino, the strong and the strong Baganda who used to come out to speak for Buganda, where are they right now? The same applies to those who stays in Canada. The strong or strange Baganda who used to come out to vocally and speak on the matters concerning Buganda, where are they? One by one, yafudde ekikutuko, yagudde mu kinaabiro, kubanga temumanyi. Tugenze mu Bungereza, abasajja ba Kabaka n'abaami ba Kabaka baggwa mu binaabiro ne bafa pressure, cardiac arrest. Abadde vocal, kubanga it's in system. N'abali mu diaspora banako mpola mpola. Kino teri agenda kibagamba. Teri agenda kiba. The moment kasita bakuzuga nti naliko empewo za Buganda, ebintu abyogera nga birina okuba, teyeeteererera, takola kino, bamakinga sure by all means bagenda kujjawo. So that is the system. Tuzze mbu kati abo mu diaspora maze opawo ekifaananyi eki. Gwe mbuulirayo obukiiko bwonna Mayiga wazaalonda bukoze mulimu ki? Okuggyako babaagala mu kimu kutegeka party na conference ezo, convention, kubeeramu kunywa, kuzina. Teri kwogera ku bintu bya Buganda, wadde okwogera ku nsonga z'okuwa. Kati kansooke mbalage ekigambo kino mukitegeere. Mayiga nga tannajja mu ofiisi ya Katikkiro okwetyebekawo, njagala ombuulire ekitunda ttaka ekyaliwo mu Buganda nga bwe kiriwo wano essaawa zino, kubanga Buganda bagigabana. Njagala ombuulire nga Mayiga tannajja mu ofiisi ekitunda ttaka ekiri mu Buganda nga bwe kiriwo kati. N'osanga oli atunda fuuti 2 ku 2, fuuti 2, eyo ttaka ki? Omuganda ekitono ennyo yabeeranga n'ettaka ettono, yabeeranga na eka ya ttaka ze fuuti 150, ploti 8. Balanga fuuti 2 ku 5, 30 ku 2, 50 ku 50 tezi, kubanga batunda Obuganda ku sipiidi eyawaggulu. Baziguza baani? Naye nga bakimanyi nti mu mateeka omuntu alina fuuti 10 ku 10, fuuti 2 ku 2, tafuna kyapa. Etteeka lisoma fuuti 150. Still bakyatunda ezo, naye nga batunda mbuga. Gwe njagala ondeeterewo ekitundu kyonna ekyalugajwa nga batunda ettaka fuuti 2 ku 5. Njagala ombulire ekitundu kyonna ekya Uganda gye batunda fuuti 2 ku 5, fuuti 30 ku 30, era nga batunda ettaka mu ngeri gye bakikola kati sawa zino, kubanga they are partitioning Buganda. Buganda bagisellinga off eggwewo, nga n'abalanga amataka gano bagalangira ku CBS, bagalangira ku TV gye bayita ya Buganda. Nazzi kuno mu Buganda ng'okuguza ekibanja oba ettaka kumala kubuuza gwani, ova luddawa, nga tebaguza muntu mugwira ttaka, kubanga temwamanya. Abaganda abaliwo, lino lyote lya Nuwa video gyenkoze olwa bwene okulema okutegeera, ojja kufa nga ate oganye okutegeera. Kati abasajja abaliwo abeeyita abakabaka bali mu nsi ez'enjawulo, bano bo be basajja abeeyitanga aba DP abeera mu Bungereza, Amerika eyo, nga bo bantu b'amayiga bakulusegere, bakulusegere. Abo bo ne Mayiga ne bw'abanga akuumuusa omukka babaga nti kyekyo kyekyo wa kitiibwa, kuba tebasobola kwogera ku nsobi. Naye mubuuze Ssaabasajja Kabaka embeera ziri zitya, tasobola kukubula kuba takimanyi. Kati mu meeting okusinziira ku nsowera yange bino bye babateesaako. Wulira bulungi nnyo. Eno ensowera yange eri mu branch ya Nareiso. Wulira babateesaako. Mu meeting bagamba nti Abaganda basiru, tebalina makulu, bawe buwi ssente, ekiddako ojja kubatta kubanga tebakyalina mulamwa era tebalina kye bagasa ggwanga. Ekyo kye babogerako mu meeting. Abanyarwanda bagenda mu maaso ne bagamba nti gwe linda obudde mu kaseera mpawe kaaga tumale okuggyawo kabaka waabwe, tugenda kuttira buli Muganda yenna, abanaasigalawo bajja kubuna emiwabo. Eyo mu meeting zaabwe ez'Abanyarwanda. Eno branch yange eri mu branch ya Nalweyiso. Linda tumale okuggyawo kabaka waabwe, tugenda kuttira Omuganda, ajja kutegera ebisigaddewo alyewuunya ki ekyamufuula Omuganda. Mu meeting zaabwe nti era bo okusinziira ku sources zaabwe n'ababatwala basuubira nti mu kaseera mpawe kaaga entabwe ennene bajja kuba bamaze ozigiwunzika era Omuganda ajja kuba aweddewo. Oza mukitegedde bulungi. Tulina omutemwa gw'ensimbi oguli mu buwumbi n'obuwumbi ogw'okulongoosa Abaganda bonna nga tumaze okuggyawo kabaka waabwe. They have a budget of billions of shillings to cleanse Baganda after the death of their king, Mutebi. And we are very sure, very soon, is going to be no more. Bamanyi kubanga kye baakola bakimanyi. Bw'awulira nga byenjogera tubitegeera, oba byenjogera bipya gy'oli, owulira nga akola tribal statements, muganda wange sikunenye n'agamba nti ebigambo by'owulira oli wa ddembe obbireka obiwuliridde oba obbitwala ng'ekikulu. Buli muntu alina ekijja gye bamuziika, ate buli muntu bw'afa lwasinkana mukama we yamutonda Katonda, ate buli muntu alina ekimutta. Lwakuba nti buli muntu afa yeewuunya nfudde ntya, naye nga basinga obungi bafiira mu bintu bye bandibadde basobola okwewala nga n'obudde bukyali. Gojja kiyita trouble sentiment oba statement zenkola, but in reality benjogera bensindikira message to expose them n'amasimba gaggyeko kuba gwe kyotamanyi. Era essimu ziri mu kuvuga, eno information yafulumye etya? Essimu ziri mu kuvuga, ono bampita musiru, omusiru byayogera ku social media essaawa zino byafulumye bitya? Kati gwe yeeyita Omuganda, alumbi byayogera tebikwatagana, byayogera si bituufu. No, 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 tewali buzibu, byayogera si bituufu, bireke, tobikwa, bireke. Benjogera bendi mu ku exposinga mission bagimanyi era bali mu kutya. Era kyobula nakola post ne bagamba nti gwambuuza information gye genda obibuuze nnyoko, kubanga nze benjogera mbamanyi ensonga lwaki mission ezisinga obungi ziri cancel oba ziri aborted ng'abantu bamaze okutegeera. Nze soogera nabagwagwa, kuba omugwagwa yeerabira nti nkuumuusa omukka mu takisi n'atandika okwebuzaabuza ng'ate bamutegedde nti yagukuumudde. Kati nze soogera nammwe kubanga ne Bibuli yajoga nti ogisinga abagiwandiika ogitegeera. Katonda alagira Musa abajja eryato ayite abantu be n'ebisolo ebimu ne babitwala, era eri abaasigala ne bafa. Kati nange bwe nkugamba wano gwe n'otakkiriza siwakana naawe, sigala w'oli. Kubanga n'aba Red Indian abasigalawo batya n'okunyumya ku biki ebyatuukibwa ku bajjajjaabwe. Gobadde okimanyi nti eno gye bazaala Yesu yazuukidde olwaleero, abantu abali mu kuttibwa battibwa basajja balina obusungu ku bikolwa ebyabakolebwako mu mawanga g'amagulu meeru. Kati bano kye bali mu kukola, kye bali mu kukola mu Abaganda, kye bali mu kukola mu Abatoro, Abasoga, kye bali mu kukola mu Abatesi, kye bali mu kukola Abanyoro, kye bali mu kukola Abanyankole oligino. Oyinza okulowooza oyogera na Mugungu kumbe oli na Munyarwanda. Okitegeera? Oyinza okulowooza oyogera n'Abatuku kumbe oli na Munyarwanda. Sooka weebuuze lwaki bano abayitibwa Abanyarwanda bwe bagenda mu kitundu beetuuma kintu kirala. Sooka weebuuze omunyankole oligino okuwasa muka muwala we emitendera mingi olina n'omuwa ente 10 lwaki Omunyarwanda omutwalira ku bwereere. Kuba ku mutwe gwe obuuze lwaki Abanyarwanda balayisi ba bwereere. Ng'osanze omunyankole nakabalaga nti ha tugende wa muzeeyi bw'asaba ente 5 ente oba ozina ontwale. Bano omusanga yakula bulungi n'agogoka kaalaalo muywako omutwe osika kutu n'otwala kubanga akimanyi kanyeebwa. Gwe tokyebuuza. Osanze Mercedes Benz bagisimbye Kampala Road. Nzigule enzigi ogiyingiddemu ogivuze egenda teri poliisi ekunoonya dde nnyini yakunoonya. Teri akunoonya. Naye gwe ba boda boda erimu tracking. Bakagali bagenda kubbira enduulu mu katale wonna wonna wonna. Oba genda obba akasimu kakabe kano ka ttooki. Bajja kukubira enduulu. Naye osanze Benz oba Bentley ku Kampala Road enzigi nzigule erimu n'ekisumuzo n'otuula n'ovuga teri akunyega wadde poliisi ogamba nti kuwaye mmotoka omusajja teri akunyega twala. Kumbe Bentley erimu obutwa. Ogivugamu ennaku zizo wasika obutwa n'ofa. Kubanga temumanyi. Njogera n'abantu b'engenda okutaasa mu generation eddako eneebeerawo. Soogera na mbaata za netinzi. Soogera na mbaata za neti. Ebigambo bye njogera njagala bitwalibwa abantu abagenda osigalawo, Abasoga banaasigalawo, Abanyoro banaasigalawo, Abatooro banaasigalawo, Abanyankole oligina abanaasigalawo, abagenda okulwanyisa effuga bbi be njogera nabo. Soogera na mbaata za neti. Kubanga temumanyi mission y'abano. Otwala omuwala kaalaala n'atandika okunoonyereza ennyingizaayo, enfunayo, ebyapa byo, family history, buli kimu. Oba akamuzaalamu abaana 2 3 gwe ng'owedde. Njagala sooka kubuuza lwaki emisango gy'amataka mu kkooti mu Uganda gisinga emisango gyo no kansooke nkisitatinge bwe. Goza lwaki emisango gy'amataka gye gisinga obungi mu kkooti ku misango gyonna egiri mu kkooti za Uganda, more especially in central region. Mbuuza mu kkooti eziri mu Buganda emisango gy'amataka giri ebitundu 70 ku buli 100, emisango egisigadde ne gigattako ebitundu 30. Weebuuze lwaki? Kyali bwe kityo gye buvuddeko, si bwe kyali. Era kyalinga very rare okusanga emisango gy'amataka mu kkooti. Emisango gy'amataka gyaggwerako C1 C2 kitono ennyo, kati gigenda mpaka mu kkooti. Kubanga temumanyi mission y'abasajja. Temugimanyi. Eno vidiyo y'olwaleero gye nkoze bw'eneekulema okuggyamu ekyamakulu n'okufuna okutegeera, abasinga obungi temutunenyanga. Bino ebintu bye tukola tojja bisanga ku TV oba ku radio, kubanga tebajja bigamba. Tebajja bigamba. Kati kiri bwe kiti, nga nfundikira vidiyo. Gwe Omuganda yenna nga toli wanjokyo, toli mupaatiike, toli mufujiike, tandika olutalo okulaba nga musiguukulula Omunyarwanda Mayiga Emmengo. Oba omusanze ku mukolo ofune amagye agenziriza, oba omusanze mu kazikiza munyige. Bino Lumbuye nze mbyogedde. Olutalo mugudde ku Mathias Mpuuga, Bwajjosi Bagabe Mmango Munyarwanda, muluggule ku Mayiga. Mujja kuba mukutudde ekikwa ekibadde kigenda okusiba Buganda n'abaana n'abazzukulu emyaka 75. Bwe mutakikole mujja kwejjusa mwekka. Status quo baali bagisimba Mmengo, nga mu makereziya mweri, mu mizikiti mweri, mu kyaki mweri, mu bwakabaka mweri, nga temumanyi nti baali bagizimbamu. Nkugambye mutakuba Mayiga nga mukubye Mpuuga, mujja kwejjusa lwaki. Banoonya bantu baabwe, ono yaani nti gundi mwe bamuteekawo. Bw'obeera Omuganda nnakabala tebasobola kukuwa mulimu, tosobola kuwangula musango mu kkooti, tosobola kukola kintu kyonna, kubanga bamanye ensibuko naki kye bakola olwaleero. Kati gwali eyo ng'okyaliisa ebijanjaalo empiso, munnange nkusekeredde. Mutandike okuboola abantu bano physical, muge gundi nkumanyi n'ekigendera kyammwe nkimanyi, ojja kuba omugobye. Eddagala ly'Omunyarwanda mwatulira, eddagala ly'Omunyarwanda gundi nkumanyi, mission yo ABCD as simple as that, tana kyagenda kukola. Kasita tembaatu ne bagenda genda mu maaso n'ebikolwa byabwe nga Mayiga byabadde akola, ng'ensi temumanyi yeekwese. Gwe kasita olaba omufere ng'awolereza nnyo omufere, manye naye mufere. Bw'olaba omubbi ng'awolereza nnyo omubbi, manye mubbi. Omwenzi era awolereza mwenzi munne, malaaya awolereza malaaya munne. Era ky'ova olaba tolebako kyawandiikibwa kyonna nga kigamba nti awo sitaani, awo Katonda akkiriza okuteesa ne sitaani kusooka okuteesa ku nsonga ki. Mukimwadde mukimukuba temukimanyi. Oli akugambye nti bagenda kulabanga omulwadde waabwe balina bw'anaafa bagenda kunoonya bagenda omuteeka. That was a password and code ku mission gye balina, era bajja bategeeza mubeegatteko. Eyo gye bayita status quo ne indirect message, kubanga bakimanyi Kabaka ne Kyagulanyi balina okuvaawo. Noono ayogera naye nze sirina buzibu, nababuulira ddewo okunziika mumanyiiwo. Ensi obulamu Katonda bwampadde mbweyagaliddemu oba mbulabyeko, si byenjogedde mbyogedde birisigalayo ku mutimbagano, sirina kye nejjusa, byonna byenjogedde mbyogera ntegeera. Kati gwali eyo ng'oyagala nkuwaane, muveri sole, sirina budde bugenda kuwaana, kubanga sirya nguzi, sirya nkozibwa, byenkola mbikola mbitegeera, sinywa mwenge, teri agenda bibagamba. Yensonga lwaki bakozesa nnyo abantu abalina akajja baamwe, bawa essimu boogere. Oyo najja nayogera ekigambo naye nga tamanyi nteeka mbu bakiyisirizza. Nga simanyi abakkiriza abaana baveeyo. Omwana talina musango, first and foremost bamukwata mu bumenyi bw'amateeka. Bw'akkiriza nti yazza omusango, ne ku Google kigenda kubeerako nti ono yazza omusango ogw'okulya mu nsi olukwe, treasonous. Tolina w'osaba mulimu, kebere ku university ng'ogenda kusaba kifo, kebere woofiisi, kakubegera ku Interpol, tosobola kufuna bbaluwa ye Interpol, you a criminal. Goza ki buli afuna passport n'afuna Interpol basooka musaba certificate of good conduct. Kati gwe oyagala bakkirize Naye nga gwakkiririzaamu. First of all, sooka weebuuze gwe ayogera ebigambo ku social media ku TikTok obawadde ssente. Sooka weebuuze. Omanyi kye bayita military court ne civilian court, bintu bibiri bya njawulo. Military court evunaana buli muntu yenna yeekuusa ku busirikale, oba poliisi, oba military, oba wa SFC, oba wa prison, oba omuntu wa bulijjo asangiddwa nga yenyigiddwa mu kikula ky'ebikolwa ebyefaananyirizaako ebyekisirikale. Abaana abali mu kkomera kuliko omusirikale, kuliko gwe basanga n'engatto y'amagye oba ekyambalo ky'amagye oba ekintu kyonna, tekuli kitegeeza bali mu kkooti nkyamu. Kati okutegeeza mu basajja mu njera bategeeza omusajja gwe bayita Jamiru Mukulu yeri akulira ADF ensi ekimanyi ne bwogenda ku Google okiteekamu. Lwaki Jamiru Mukulu bamuleeta muvunaanya mu kkooti y'abantu ba bulijjo ate nga bamuyeekera ali alina ekibiina ky'abayeekera kiramba, bamuleeta mu kkooti y'abantu ba bulijjo ate Olivia Lutaaya bamachete babatrayinira mu military court. Oba otegeera lunaku ki? Civilian court yeffe, civilian ezaffe wabbye embaata, wakubye gundi oluyi, wamuwemudde, simanyi wamukoze eki, wabbye ettaka lyange, gye bayita civilian court. Ebeera mu bantu ba bulijjo. Kati bw'oddira omuntu wa bulijjo omuteeka mu military court, kitegeeza nti already mistake. Kati goboga omuntu already bali mu bukyamu, bali mu kooti enkyamu, bamuvunaanyisa emisango emikyamu. Kati kye mbadde temumanyi, n'osanga omusajja omukulu ali Bungereza, taweerera baana, asula mu kayumba kafu, akeera ku makya kuleekaana, ne basasula ssente ku media okumisleadinga abaana okuwa information enfu kubanga bo baalemwa. Okitegeera? Tekuli mwana n'omu alina musango. Era in fact bano abaana oluba tebalina right eggulako ku Museveni omusango ne gavumenti ye. Abo abaana ku seemu, abo abaana ku CNN babamanyi, ku BBC babamanyi, CIA babamanyi, M5 babamanyi, M6 babamanyi. Babamanyi nti those are innocent souls tebalina musango. Kati bwe mukkiriza nti mwakola omusiba kitegeeza nabo bagenda kukyusa nti they have accepted nti balina emisango. Babateekako bonna buli omu bunye baliteekako buli test cross nti bano bazzi ba misango, they accepted. Kati mwe kye mwagala basasudde ssente mupushinga ekintu ekyo ekisooka babawadde ssente, mwe kennyini temulina bwongo temwetegeerera, temumanyi mateeka. Ekyokubiri, mwe kennyini kirabika okufuna essimu mwakola kikyamu okubeera n'essimu. Sooka olowooze bakutuma okole kiki bantuma okukola kiri mu mateeka. Ekyokusatu, gw'odifendinga mwannyoko, Museveni mwannyoko oba ki? Okitegeera? So programu ngikomekkereza, tusisinkane ku Lwokusatu ssaawa zijja kuba 2 ez'akawungeezi nga bulijjo. Mukama bankuumire, njala kubagaliza Easter Monday ennungi, mwekuume, temunywa ne muvuga, tusanyuka nnyo n'oyitawo ate tonyiiga nnyo. Mukitegedde? Mukama bankuumire.